eddaluli wampisamu eggaali nakusonyiye kati. Happy birthday. Bane Bugembe tumuyimbiremu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear pastor. Kakati tukubanja omukyala. Eyazizazayo mu biiti y'engoma eŋŋanda. Eyazizayo tuli mu kishi. Mwenjeno waliyo Katonda Katikkiro kankolopere omusajja ono yampisangamu eggaali n'alyoka anfuula naye ennaku zino yanerere ndowooza yazuukuka. Masaka bakubira olugambo tibakukuba. Naye ebyaddala Musumba weebala ebirungi byonkoledde n'oluganda lwaffe lwonna lwazeewo kati nkubanjayo Jesi obeeyo kyumpayo ove wano. Nsinga kozesa Momo. Kasita ennamba yongimanyi nja kuweereza ku Momo. Gwe wagambye MTN ekulange kati kankozese Momo. Bano enteesezza bubi. MTN ebeewo. Ngenda kozesa Momo. You are trying yourself oli kwekaza naye ng'amazima wandibadde obaako kyumpaayo. Saga Musumba neyanziza Musumba bukinga mbeereddewo nnyo museeno. Genda ku mikolo egy'abanene ze ne bannange ne twesunga ogenda okuyimbira abantu beeyo pangira akabalako mpangira mutima nembuuza biriba bitya bityoba mulyango gw'eggulu tugende ayinza otuula watula Mukama ndi mwana wa ssomero nzira nti ewa mami ne mugamba ndi lubuto kuyiga endongo wafuuka endongo pangira akabalako mpangira nange nkwagala mpaayo omutwalo. Look at me now. Look at me. Let's go. Lengere mbata. Lengere mpuuta. Lengere enswe. Ne gajja mu lyato. Ala yali ani oyo eyamanirira ng'amami agende. Bamuyita Yesu. Yali ani oyo. Tolaba mu kito njagala nga no one should stand. Okujjako ng'oli lubuto. Okujjako lubuto obanga teweewulira bulungi. We are going to stand and sing. The Katikkiro is coming. But ntandika butanzi tugende simbula tugende maaso tuwummulemu mane nsimbula olwo ye Katonda w'abanakwakola olaba ne Museveni yali munaku semakula misa kyoliwa tannawummula naye ngenda musindika awummule ennaku tulina 3 consecutive. He's the official MC. Kati MC yagenda kuwummula kyokka main act luli yakwera nga baŋŋambye mpummule naye mbadduse. So we found our MTN, but let's come back. Tomorrow it's gonna be fire. Come through. Let's celebrate Pastor Wilson Bugembe. 20 years, of ministry, 20 years of gospel music, 20 years of preaching the word of God, 20 years of impacting young people, 20 years of speaking to these celebrities who don't go to church. He deserves all the celebration. Let's come back after 5.